yakomye oba munamasaka yali akomeza wao yali munamasaka go nao nalaba Yesu n'ebiseera ebyo bali bangi nze nzita malaika SB4 munamasaka bangi. Okay. Emabega wali ngayo ne MPG za singa temusobola mutegera kubanzi na gano mwanjira mbantu nga manager MP Jesus. Jesus gwe manyi yes. MP Jesus. Elinya eri ligwayo mugume Patrick. Okay. Yes. Na yeye omukwaba bali bakulese. Okay. Ne tukulaba ngoze ne bitambula so far ndoza mpola bitambula nenso bya bitambula bulunje. Zeno simi mukama nga bwantambuza. Essanyu lyenina lyetaaga buli omuntu alegeko. Iye. Olirabye ko okusinzira bwe waliko. Amusite muri essanyu. Essanyu liri wa Yesu. Woka. Era bolira nyimbe mirembe mingi, mirembe mingi. Tutunula ku byekonomi byo. Ntunule wa Yesu jala visa. Bwata bina chabi kosa zamu ya dina katono. Anti mwensaba mkama kati ya mpuli la bulunji. Ebanga una mpuli demba lina angisabu lu yimba. Mkama mpuli yimba sinafuna masanyaze studio tena gwa ulide. Nemba dina angi no kwe gulumiza nti ngomaza angi zikolachi. Nze kubira. Era maze kugwa nenga kare mkube. Era luna olupia. Ugo walue kubide. Unolua olupia tulalu kubide wa Isaiah Prophet. Nelu fundikire wa Eno Beats. Okay. Iye. Katolo eiyo etandika di. Eyange nasasula masanyalazi ne abantira ko baga jakwera kati ngenda kudamu kusasula mu butongole. Okay. Obuzi bwa butatu ka kukitongole. Kati baga sala ko tugera kudamu kusasula gaza ako. Nenda bango budde babugenda. Babugenda. Ya ndabye nga abantu bo batanze okuwoza kireva ja. Aho wenyini kati balokola ku nsimbi watuganda okwera nga tutandikira abantu bo bari mu receiving zabata nakukayogedde mu abantu batanze ogamanti kireva ja. Oturisa weshigwayo kale katsaka tukale konsembi tukoma tamuva.